Maria Rosa, Nicogano's Pizza, Maria. Let me see what's It is the final channels and alongside SPV graphics and of course Half Cloud apo yojengama antijiteke kusimu. Story jetu inayo sawa eno ya mwana mulenzi Eddie Kenzo. Jukira show ya Eddie Kenzo eliyonga 28 March era gwe guno omwezi. Wabula sheno etukidde wakati mu corona. Ensi zisinga ziwera ebivulu ziwera amadisco. Uganda waliyo mpira okubadde kugenda obeerayo gw'aba legends Nambole mugenda okugira aba superstar bagukubirako mu Arsenal mu Man U mu nsi zonna aba African Stars babadde bajja n'abalala. Omupiira ogwo gwasaziddwamu ng'era ensonga zeekuusa ku kirwadde kino ekya corona. Tetumanyi oba mwana mulenzi ono show yeneebeerayo naye katusabe ebeereyo. Wabula ekyo kivulu kyenkuteereddeyo Kenzo yabadde akubasira Leone ng'akuba Ekisaawe Kiramba. Mwana mulenzi ono yagenda ne backline ye yonna okubeera ng'akola rehearsals ng'akyali eyo agenda okudda wano ng'akuba bukubi muziki. Katusabe muganda waffe Kenzo ekivulu ekyo kibeeyo ne Katonda agira akyatutaasa ku kirwadde kino kuba Congo gyekiri, Rwanda gyekiri, Tanzania nawo balaze leero omulwadde waabwe asoose alabise. Uganda mu East Africa ffe tukyalina omukisa ne South Sudan nayo waliyo omu yafudde n'okufa. Ndowooza ye muddugavu asoose okufa oba kuba mpulira bagamba abaddugavu tebafa kirwadde kino bwera tube bagumu. Naye bannaye tusabe busabi Katonda kuba otunuulira ensi ziri n'olaba kye zikola ku kulwanyisa ekirwadde ng'okufuuyira enguudo kola ki tebisoboka wano e Uganda tetubisobola. Tetulina ssente ezo zimala kola ekyo. So katugira twekwasa Mukama Katonda okuba nga atuyamba. Kenzo ekivulu kisobola okubeerayo ate ng'ekisinga mu byonna tube basanyufu ng'era oluyimba oluyira tweyagale. Awo mbalaze nti Kenzo kyensinga omwagalako ye muyimbi yekka ava e Uganda wano n'agenda ebweru nakuba ebivulu nakulaga nga bya Ekisaawe abasinga bakuba bubaalabaala awo bubaalabaala. Maria Rosa, Maria Rosa, Nicogano's Pizza, Maria. Let me see what's up. It is the final channel alongside SPV graphics and of course Half Cloud. Eddie Kenzo knows about it. Now olwaleero we out.